tusubukira mu ngabachala then net networking bwatyo senkuru w'ekibiina kiugana Muslim Women Civilization Initiative ngajukiza bachala banne obuteesulirayo gwa naggamba mu kisiibo kino nga balowooza nti okusiiba kwasibwa kubaami bokka n'obutasuulirira buvunaanyizibwa bwabwe twategese omukolo oba tutegeka buli mwaka omuko okusibukwa kwawamu kwe twatuuma Muslima iftar dinner okujjamu ngaffe abakyala tusome era tu networking abakyala okumanya nti ekisiibo kyali prescribed to both of us men and women aya eyaka eya Quran Allah jeyasa nga tukakataka ekisiibo yagamba mbak nti no abakiriza atutaddeko ekisiibo nga weyakiteeka kubaki atukaka sekeji so I prescribe Ramadan upon you like the way I did to those who came before you. So netumaya nti primary role of objective omukyala ena mukisiibo olina okusiiba ng'omuntu omulala yenna Hajati Namutebi Shamira okwogera bino asinzidde ku kyeggulo ekyategekeddwa ekibiina kyakulembera n'ekigendererwa ky'okubangula abakyala mu bintu ebitali bimu awamu n'okwegatta basobole okukolera awamu okumalawo ebibasoomooza nga bba abakyala abasiraamu Luno lunaku teruli just kukulya. Tujja ne tumeeting ne tufuna abatusomesa ebintu ebyenjawulo ebikwatagana ku Ramadan n'omukyala ne general knowledge about Ramadan. Then n'ekidala ne tusibukira wamu. Ne tusibukira wamu ng'abakyala then ne tunetworking okola mulimu kigwani ne sharing business cards oba ne sharing even ideas about different things. Never been in a maybe ku agenda, but we learn from each other. Dr. Hanifa Namala Sengenda sinzi de kuche guruchino. Nasababa silamo kuko pevi into ebirunje bidi munzikirize endala. Ngecha Mothers Union. Ngacha kuyambira dalo kumala okusomoza omwana omuwala kwa itamu. Okopa obulungi obuli ku bantu abalala abatali basilamu. For example, waliyo Mothers Union, Fathers Unions, ebitongole ebyo biyambako abantu bano okubeera nti babeera wamu ne beddaabulula ne bekolamu that social network. Because even right now, tuli mu kiseera kya kubeera nti no, twegatta mu bitugatta. Kati fenga abakyala abasiraamu, ekibiina kino ekya Muslima, kituyambako nnyo okubeera nti naffe, tubeera wamu ne twesomesa. Because we have many things in common. So, health is a feeling. So, Muramadani, one of the health styles is give as much as you can.